Uganda, Byogere. Sebo eva boss. Tupaya tusaba. Tula watansi okoy yongera yo wali enku. Odani tabulira muntu. Abo muduke. Mweyongere yo. Tweyongere ko bavude ku patrol, bavude ku patrol. Tugende bavude ku patrol. Bavude ko. Duke. Ora saga akuleka. Ora saga akuleka. Wetwogerera. Abakulu baduka ingata abantu bazikute mu ngalo. Laba. Nenga temba mumanya bwetuduka amayumba abantu beno bagatuwadde mwetuli tuberamu ayenga yo kabangali yewese banange tugoba. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe. Kale oliko mukutu gwa Uganda Byogere yonaje osinzira kuba tengo tulaba weba nyeba lidara kubirizo subscribinga, okusharinga, okomentinga, sakono kunyiso mkutugwa Uganda Byogere. Tuine mbuli mbira, yokola analisisi, kukwatira kunsonga, kukwatira kunsonga, sakono kuwe mbozo sali za bulijo, nze kakala mde ansa. Bokati TV, Sulaiman, Aj, TTV, ya yankute kukamero na kuruwalero, chifana njine chivira chitilivu, kufaa kwa bufi. Wechive TV yankute. Nese angwa neno noli na wakubelezi wanji kumukutu guwangi. Nalindi yao nga banga mbapulida muko my voice, gwensingo kwa gala voice yange ya Nero. Umchala nga kwa gala. Yali yao kadama nenga mba kwa Nero. Wai na mirembe. Mba huya edo vozi ya Nero. Nenga. Ugunyiza mkutu. Anyway. Nwa kuseka na ye, nere ni story zeka sabu sisa. Galuga, guni omkulu sale musale, uyava eguru, uyawuri ya uafuna kustore yenti yave eguru yeyo. Na yole kera mbitundu vye galuga, galuga ya inaya makage, wabira mkampala gabira mweyo. So, waluo sente, nyena chikutu miatumira buwenti. Mungumi biri kumina mwe, yali biri kumina mnana, sente za chalenga. Bafuna 1.2 billion nezaso kila dala ba promoter nebadamu nebagoba sente nafuna yo billion emwe era mwobukade bibiri 1.2 billion area yasoka yali 1.8 billion ya chalenga eno nebera 1.2 billion ya ba promoter ambo abantu nebatafuna abamu abatafuna nebadamu nebafuna 5.6 billion ezo nebazifuna nebadamu nebabasuubiza abamu abata bagantizirye eri babajjo babitekisi babalamu babulubabaani baketimbu be bazirya kati we bagenda ye eguru nga jena akyali eyo nabasuubiza nti agenda kuddamu abongere sente endala nabasuubiza miliyoni lunana olwo wayise we bbanga nebamaliriza nga ndoza bayogera binyaga nti akatubawere ddala mu 1.9 billion temugendo funa mwa bata funa kuziri zino zineza compensation yeze bibulubulabula so wechali embere we baddeo nga bajja bagamba nga lero tunazifune nchati tuzifune Abitex nava na ganti banna enjagala mutunnyonyole musoka mutubulire sede zino zava zitya ku milioni lunano kugenda ku 1.9 Abitex mbu nga agamba nti okuteza 1.9 billion baino soko kwatako one baino kwata kombo mbu milioni lukaga baziwe Abitex ne banne zino balioke bazite ekyo we bakiwulira aba promoter nga bagamba tekijja kusoboka ekyo era ne beekunga onako olwejjo ne bagenda ebwe bajja jeno sale musali abadde na meeting yawe we bajja ne bagumba ku hotel ya Choga mjira sasero jira bako hotel ya Choga badde sijira bangake eyo je bazimba
esense buseweddewo kakati ne omusajja n'abaddukako n'agenda oyagenze ku machaga leero ne baga nti struggle continue era struggle continue nga baagala gituusiza ddala mu maka aga Jerusalemu sale Jasule Galuga gye yazze Kampala bangaye mwagenda bera emyaka ewaginda baagi esatu wegina gwako agende gy'ayagala ona wana agene si weta amanye omulemerako naye ndowooza yabasaza akakodyo ona atusemberera akalulu awo ng'abula teri ajja kuddamu mulaba agera bere Kampala wano emyaka esatu abaana badde bagendanga eggulu ng'ateekamu emitwalo emeka daline DJ Masiko ng'avuga Alufadi n'aga nti okimanyi nti naliyamu emitwalo nsanvu mu mwenda ogenda eggulu ne batuwa emitwalo ataano nga transport refund ze yafuna so kati ate wane Galuga banywawo emitwalo etaano emitwalo esatu nga bali ku mulyango bakedde omusajja wuwo omusajja wuwo yali ku mimwa gy'abapromota abakedde Galuga ekyalo ekyeggaluga abatuuze bakidduseeko amayumba bagavuddemu amayumba bagalekedde bapromota omuntu aba akyatudde akyalaba ku katibi agalaba omuntu adduse mu nyumba abusebuyotwe ng'ayingidde mu nyumba galawo n'afuuka galawo maama bannoonya sente zifuuse sente so ekiri eggaluga awo emboka enyoka bafeenya waliwo n'ebifaananyi mubye saagala balaga ebyaddala bibi nnyo bibi babakubye emiggo bo bagamba nti omuyambi wa Jerusalemu salaam amanyiddwa nga Kojo gw'oyitamu okubatenga ofuna appointment yalagidde babakube badde njogerako ne bannamawulire abamu waliwo omwana mulizi bamuyita skini akola ku NBS agaye nti guliwe bamuwuludde adde tafunako ku mugo gw'omusirikale ali mu kombat erifuulu weguluma bagumubye ne bamubuuza ekyamuleeseewo n'agamba abali bakuba kati ndabyeko ku Everboss nga olaba ekifaananyi awo nga Everboss afuuse komando anage ndowooza kamba wuuyi sole eno nga weebadde ngomewo naye nga n'amaloboozi ngenda gabateerako muwulire ekiri estrage eryeri emboka enyooka sebo Everboss tubaye tusaba tulaba otansi okweyongerayo wali enku abo muduke mweyongereyo tweyongereko bavuddeko ku patrol tugende bavudde ku patrol bavuddeko muduke bayo lasaga kuli Orasa akuleka. Wetwogerera. Abakulu baduka ingata abantu bazikute mungalo. Laba. Nenga temba mumanya. Wetuduka amayumba abantu beno bagatuwadde. Mwetuli tuberamu. Enga yoka bangali. Kabangali. Yewese banange tugoba. Era wetwogera wano tunyiga biwundu kubanga batukubye nnyo bannange abali e Kampala mutusabire enkoja alagidde abasirikale ba jeno ne batukuba Kojo alagidde abasirikale batukube ne situgenda kuvaawo wano bapromota muyimuka tubanje sente kubanga enkoja yatesa nabitex bazibbe muyimuka tubanje sente zapo batutte kubanga kati batukubye n'emigo gimenyese jiji nonjikutte segena gisula kuba nenga watu kubye tubakoze echi gubadde gwabo abagumu kubyene kumenyekana agulu Nkojo Ivani zino sende zano yajitu wasiza mwe mulinda omusaala gwe mukoyira guba mala mleme kututira ba promoter bato zino sende zibabanja siza mwe atesi mwe mwazituwa mtu kubye okubulo tufiirako ya Ivani mwe yaduga ile mwalinge ekizibu oyo Nkojo ne Abitex chechimu Tuina kulemerako. Banaye mutusabire Nkojo na Ivani bagenda kututta. Batulimba mweronde mwa bantu batano tubatwale. Bwe baba nga batambula nga alagira abasirikale benga agamba kati ate mubakube. Banaye mutusabire Nkojo ayagala kututta.
Batu kubi ya migo waduga mulondemu batano wa marabu agamba katimu bakube. Banange ladies and gentlemen, ba member, eno batulibu hui batu kubi ya migo Jesus. Na ye, tulimu struggle. Chemba mukola wakule mbeze mtu yize ya mauli le, mtu sindike yo wa mauli ne wana wa kamere mu, batu gobe batu kubi nga mauli le we gali. Nee tunate tuina mauli le bagena tukubate batu teno tuta. In fact, you are not a liar about food day. It's enough for dead. Enough for dead. Baganda bangi, a chokulala. Oh, my name is struggle your nuns in your data. Na ye. No yoga to Tulin and BT. Come back what you call. Now I'm here for dead. I don't retire was my family. You are even a zimba nyumba. Rutaye uli aliga ababi akutusa omugonga alabika situka baba tulwane situka rutaya hey namugamba kibanange emigo gye batukubye nemboko gye ndi mu sawa zino nsana ndoza na dwaliro bakitone banange oli ku kimama obavayo oli ku kimama abachara tukubiddwe emigo ate mu kimanye omugogo omuchala guluma ngomusajja yagukubye obulungi guluma mbeera gye tulimu yo sinungi wogattako n'emisindo obugere butumyukiriridde bane tufa tufa ge mazimazi mpulira buli kimu kintamye nvakubira beta mungi nangamba sente waliwo abaziyalidde ne sente zaateebwa ewajjeno muveeyo sente mugenda zifuna naye nga ngamba ebigambo bino ku migo gibankubye tulemere ku sente ani zisine obatankubye na mujja kunda ba promoter mwenna bino sibigena mu bulijjo naye kati ninga situsoba tanisa olutalo nyine migo njifunye simba jasiza ninjirina ndibankube n'amannyo saidi eno wazimbi kudio bana ye mwenna mwenna abataze mu struggle fe tukyali mu duka abasajja batugoba batukube emigo sajja bagenda tuta na ye abatali yeno mutusabire kuba tuli bubi fe nzeno ne gendi mukuyita simanyi iyo eno mu bibira nga abasajja batuli bubi batugoba bagala tukuba nkojo kyatukola banna ya deploy inza abasirikale amaje polisi yonna naye mutusabire abatali iyo naye nga baganda bange mwena mwena twesabire buli omu musalaze Vemigo jengu, mba nkubye mboko ndoza ziri bili na ye mfunye munga makumi ya satu mpuli la nduwa deno msuja. Nduwa alideo na henge eno struggle banangi. Eno yoyo ya chivoko. Tuwale tumayi ya kusiba busibi na yate ye chivoko esuse. Zino ziru ma. Na inga baganda bange mwena mulirida vaila mulirida wa sister chitone mulirida wa. Banange eno mbira jetuli muyo katuonda atusasiri. Achali na nzendi eno. Na kuyo mugo kutako. Mubaje ya nsitude. Neje ndi simanyi yone simi yange njisude. Baidha waka sawa kona kagude. Njala siza zinaza tupati kamuzo nazivude mu. Mwana. Yashiri eno. Mubaje ya bada kwa tefane video. Kukusinzila kumu ya sindi se. Bambie migo nganza nina wene kwese ngejia nozeda. Tesimu negwa ne njironda tesimu nzenjiri na katika sawa zino ah byebyo egaruga ekyalo nkugambye abantu bakiddusemu ala kisede za yugala zizibudala basajja bale brown sugar nenda za brown sugar tugera munonya ko munonya tumulete atumize struggle Nala yedwa brown sugar jonga atunde kutaka yevuni sebati yenyola jena amulabe nenga abanangi munogwa sede guta buse nenda bakapere nenda batafu b ya ni umulago nala byeka ni umulago sura gutwala byeka tafu b ne kabanda banji ba ever boss banji kabondo ka bantu banji senda abana bazagala 1.9 billion baga anti bazitanete banna bazibawa kati bafunye empera nga tebanafuna 1 point nola abaserezo mona ku bwezi bonabona bagenda kuba bakaziba wanga balina kujjanja biwundu byebafunye
Sana zikuwa, sana zao na zine vazikuwa. Vazikuwa vazi inako vava vazikole mide. So wana ziku na mchia magezi. Inako janya. Magena kwa janya mamiru watu biundu bifenyeza. Amane biundu wa ina biinji. Anyway, yeye mbele anga buweri, tuongere kupate nga tugoberera. Nukupu mirira, evi kule vili mugwanga ya Uganda, evi mwanga bano bana Uganda bakubwe emigo wabanga luwe chawa subizibwa kusobulo chibawa atene mu nemutateka ombera tetanika kutanika kujanja abantu abo kubanga nawa solo base wa county government ya tulemaze eh sebo kubaka tyo tumuliro mzee walo mzee gwenda byawo nga afenya wane chiwundu chachona bamusaze wano mkono wano ngoba bajinjo bamugo bakikinenga kivuddeko kino olaba kine kinga kivuddeko bwht so biri serious nyo basaje baba kubirwa kuseka twagalo basa asirako twagalo basa asirako na kati bachi aliyo bali ndecho se chiite patrols ve mu kitundu bali okeba vem batambule kwa batambule no kino kwatenga kibira anyway kale jagala kubelekereza ata 10 mpira abantu 10 Uganda, you get it.